mafuta mutoke. Wamugida woti na yenga aveno. Laba bebe kulu guatatia. Anyway, nenga ataze mwa mkulu Kato Lubwama. Netu mgamba papa gambie gweta kuzala. Nembana bazala tolimu. By the FB yonatu bimugambie. Oliawa wenasi manyori kubikukuju. Bikukuju no walia mpulida. Netu mgamba azemu na atu gamba ngojeko kunye njaga. Khalifa tolina choli. Na tolina chola. Ga omuzigo guosula mute guweza na milioni tano. Nasa sulotia milioni tane. Era kubaloti paper toja kubeda ko. Tuwa mgambia amazima elanga nawe wabi ulide katu ulide na uwe wetegeleze ulide Khalifa ye achoge da kochi. Tuwa story ya Khalifa. Yama namanya nedobo zibampita mchivi sadati aka Khalifa Aganaga. Nsanyu so kubala ba waneno ku BBS Telefina AFA ground about ne Jackstar. Mzee kanso kemujukize muntino ya jia mkauluka nungatalina na esente. Ya wangu la ulwevi ntubi ya tekao ulwevi suvizo vya suviza abantu. Ngaba mazao abantu wa mazao abantu bagale nchuka chuka. Abantu ni bamwesiga. Tebamu jira anti wa yali mugagga. Era yali ina mabanja manji nyo chirichi chigundi che chirichi chichi chitheater che ichiri wali nova kuna miremba road yao. Chali bachibanji bintu ntubyo nanga babeka sukebweru. So njagala munyonyole nti bine bintu byo kulembera abantu si bya sente. Wabula bya kikwewayo kuteka unchuka chuka ebira tebaddeu yabere ne sente zira tuchimanyi bono gambe bya sente chogamba Bobby Wine asinga mu 7 sente Bobby Wine atadde mu 7 kuninga asinga mu 7 sente oba mwenkana wadde kakota uli afugide sente okumala emyaka ameka okitegeera buli budget eyitawo ya approving buli kimu sente zaaki donation kwewola papa papa okitegeera sente za president's office na wane ba bebe kulu bukadde bitano kuleo kathari ni nkuwadde bina gundi abayimi bwadde bilioni 10 ya musinga abantu tebagala izo sente zo bantu bagala tinchuka chuka kuwanga bakimanyi ensi yaabwe engagga erina ebyobugagga oba erina ebintu ebisobola babezaawo nga tebatunuulidde ggwe bya bugagga bwo byolina. Sobala bange byobugagga byabwe bayinza okukozesa bonna obikozesa bubi. Kisokero k'ekyensusso kye nina hona lebo Kato Lubwama. Ekisoke ebintu ebyokufuga abantu ebyokwesimbawo biba bya merit. Olina okubanga olina ebipapula, olina okubanga wasoma. Hona lebo Kato Lubwama teyasoma. Nkiddamu hona lebo Kato Lubwama teyasoma. Era kati n'omusango gwe gukyali mu kkooti Ibra buwembo gwe yamukola ki. Era nange ngenda kuwandiika empapula ne baloya bange tuwandiikire akakiiko k'ebyokulonda batuwe ku mpapula za hona lebo Kato Lubwama eza senior 6 ze yawaayo okufuka MP. Hona lebo Kato Lubwama yayitawo buyisi mu lukujjukujju mbu olw'okuba mukadde olw'okuba bamuwa ekitiibwa. Inze kipapula kyange lwaki musinga. I was one of the best students mu ggwanga si mu ssomero lyange. Nafuna AABB 23. Wero laba jeno pepa wiyo na mufuna mu mukaga. Ukitegeera? History A. History A. Economics A. Geography B. Ne entrepreneurship B. Ukitegeera? Mukibi sadati sibi akulimba byeraga nakapana original. Ukitegeera? Hona lebo Kato Lubwama atulage so credential e so kera dala. Buyigirize bwa muki? Choyagala okulaba. Ebiwandiko webite bya Kato Lubwama. Ebya Kato Lubwama so si kuwamu kutulaga byapa ebyo bintu byo biri personal bajja nakuttira bwirire ngo tubulire ebyo bugagga byo. Okitegeera teri agala manya bya bugagga byo. Abantu baagala kulaba muntu kubanga abantu baagala muntu agenda kukola kintu kya wamu. Kibayamba nti togenda kufuka MP mbu bagenda kugaggawaza. Mbu baba no baagala otekeyo birowoozo byabwe. Agambe bavubuka abe ntino ye agambe bavubuka abe bali bright bali bright bali handsome kati hona lebo Kato Lubwama jagalo tuletele ku results sizo ezabatabanibo ne bazukulubo we mubamu aline chipapule chinyirire chinsinga nze nafuna 23 points. I was one of the best students mugwanga yengo mukulembezo mutufu kirabika kityanga mutufu ye ku miyaka ji ali mukuvuma Khalifa bwatyo nze nenkera ku machana ntandiko kuvuma hona lebo Kato Lubwama mbuto naba simanyanga bichi bichi. Ebyenda bitambulira bweru. Iriride biji. Buru. Ukitegeera? Engato yange yengate singe bei. Yengate singe bei mu industry eno. Era hona lebo Kato Lubwama mugamba nti natandika okwepampalika kuzina engato. Obusente bwe nabo afuna abumalawo. Era njagala munyonyole kino nti nebyo bironi bye yafuna okwesimba okubwe mpi bimutadde ku buzibu. Ngenda mugulira engato bweti zeda ikazi muluma. Bwenza mbala zimuruma. Ya gambi tazana nga komu wana ringa Khalifa Aganaga. Era Tasobo era beiba. Gawda lebo Kato Lubwama wabisira ni nyo. Chovola ntiba mikuano vjebo bamu itako. Babe mchibi bamu itako. Neye wabisira na bantu bamu agala. Bantu pavira bamu vuma.
ntasobola kubeera na mukisa guzaala muvubuka nga Khalifah. Nene bukira ku macha. Nga Kato Lubwama yekitaawo ya kuzadde. Omwegana nawe. Azi simwegana iranze nga munange ngu mwana. Ira bukibanga kizenga mukama Katonda bwakitegese. Nira nzire yo nenkabanga nze kanengamba mukama Katonda okinkoze. Era mbazadde bonna n'ompono.